Mwebale kwe kumira ku Ugandan lifestyle. Amanya nze segaba mwalishini. Ziro msamu ziremu, chedamu mkaga, kaga muna anatano mbili. Jinamba josa ni dokuita kugoi na wina atekateka. Ubaya galo kujanja iwo brado wa usansu kusano kusalo mbili. Walwe nsasage, yabade mbitundu vyao chisenyu mkampara. Nono, wanomwami ategele keseko ilia tumukwasibwe brodi. Oyatemera na miaka jobu kulu atano umumu kaga. Alimu kayo nyola gano, obamu kavuvu ngano. Ne mchala wa manikidua nga mwete ise. Gloria. Baneno nono, nga bafu mbiriganwa. Oba bafu mbirigana. Lukumu renda, chenda muenda. Nga kuzo omwezi abiri mukaga, omwezi ogokumi. Elawe tuogela sawa zineno nga mbufumbo bawe. Baina abana mukaga, 6 children. Kati nono, Brody, obo mwami, agamanti mchala wono, ya musaba divorce, mkumi bili, ndozo ba, kumi na mwenda we watewe, wata nikilobuta kanya. Yes, ngara gira dalanti yandi etaze divorce, ba ukane, juku na mufu na divorce, chitegeza, ebiduma mwina bigabana. Umusaje neyebuza, mchala kwa sina chekoze, omuchala gwesi sobeza lwacha abasaba divorce bwatyo nalabiko okubanga agana divorce eyo abivabira ganti muteise Gloria omuchala oyo nti ainayo omwami oba olulenzi lwa pepya nalo eranga twogerera mu kisera kineno bapangisa mbitundu byawo makerere chikoni. Yes agamba nti bapangisa eyo baino omuzigo gwe bapangisa makerere chikoni. Erango no mvubuka sawa zino guba pepe ya nae. Kati ekisinzo batabula chiri chimu. Chira ganti muteisi Gloria. Amaze miyake jisoba mkaga. Nga soloza ebi mkubi zimbe biyo mwami Brody. Eranga omwami wanena agamanti. Baimirize bunambiro mchala akumia kamanyiro. Alikirao okujanga kubi zimbe biyo. Natandika okusoloza sente eza rent. Agamba nti kyosolozezaako kimala. Era bwatyo wabaddewo akanyolagano akavuvungano wano abaana baabwe okwabadde omu amanyikiddwa nga ayina embabazi Rachel we yatabukidde nnyina n'amugamba maama oli mu kweswaza maama va ku mali ya kitaffe tuyina ebirala bye twakulekera. Tuine ebirabye twakuwa gena nebyo sima nebyo. Mama nono wakati mubutayagala ba mabulire kumanya nsonga zineno. Yasobadde okubanga mwatu ayogera ebisongovu nga yechanga changa nokwe kalakasa. Iranga waseka amajemu lukufunda uzanga na ye. Embera jaitamu tajitegera kino yali tajisubira. Kubanga mbutufu omwami yala ganti mchala we yali amwagala. Iranga amwagale nnyo. Eranga mwagalira ddala kubanga omwami mukunyoro okwenja uru yasobadde n'okuvaayo n'agamba nti mu 2019 mukyala wono yatandika omubogolera n'atandika okumuvu makosa n'okumuyisaamu amaaso awo yatandika okuzuka n'amanya omukyala kati aboggola mpisaamu n'amaaso nga takyagala mutekera lugoye kugolola n'ebirala bwatyo n'abeerawo mu mpolampola kumba omukyala ndowooza ainayo omusajja omulala omusiguze. Kitanga parish kabale chachi jibagatibwamu. Yes. Eranga nkugambe nti bagatibwa mu 1999 kati kitegeeza tuogerera. Bamaze mu bufumbo babwe kuno kubadde kugenda bera mwaka gwa 2023 singa badde bakyali bonna. Na ye divorce tennabeerawo nti omukyala yali yasaba dda divorce naye ng'omwami agamba. Yes, wadde divorce ojagala. Mwatu nze sijaji kwa kubati wali nsonga etu kwa isa divorce. Chitegeza mchisira chineno omuvubuka ya singa oba omusajoyo ya singa inyo okwagala. Tayagala kufirwa mkwano wa mchala we. Obata sawa tayagala kufirwa. Oba tayagala kuleka lavu jaina ili mchala we kusana weto toge. Kali. Biebio. Yosobo tunuja kwa kakafana nyisofake kare ku social media kata ambla katrendinga
era buli omu katunulira n'aseka n'aga abannanga ababooda. Ensinga nzibu, laba wali mu kuyisa omukyala, laba wali mu kutwala omukyala mu butuufu. Nona ekinyumira kwaba abasajja ababooda bw'omugamba munnange nga wompisa wazibu akugamba nze gw'olaba nina omukazi n'abaana kitegeeza nkusinga okwagala obulamu leka nkole kyenkola. Naye nze tobinvuga, nze tompisaawo munnange ate siko tutuuka ekikeerezi naye nga ntuuse mirembe. Kale byebyo sofa nze Sega wa Mulishiri mwebale kulaba kusa n'okugoberera.